ensonga ezawano webakikirira mu Buganda zikyali mpamvu watyanga tujoininze forces zaffe zirwanirira abantu abatulugunyizibwa zijoininze wamu n'ababaka bafaawa nope ne tununula ababagala okutufuula emomboze wano ku ttaka lyaffe mu Buganda. Njagala tutamaguzi bo tukamparliament point ojanje government the man agamba nti ekiseera kituuse tujoininge forces ezisooka to liberate ourselves from the shackles of domination in protest over what is happening in Buganda. Ensonga nkulu nnyo era kino kyogeddeko ekyamugambwa ojjukira bulungi lutamaguzi bwe nanyinyitira ku mukyala na mukadde w'emyaka 10 nawe kiwanda ojjukira enatete mu kitaka zone enatete ne ngenda nga mulwanirira okutuusa bwe twasinga omusango mu kkooti nga bamugobaganya naye nga bwe kiba nga kisoboka wandibadde oteeka olukiiko olw'emergency republic rally ndi ready okutravelinga ngende eyo esemuto tubeeko kye twogera eri eggwanga tugenda kuteeka okubanga ne President Robert Kyagulanyi ateekateeka okujja okuyamba omusajja omugambwa n'olwekyo okubeera kwange mu studio eno naawe n'abalala ndoza kugulewo ekkubo erigamba nti okulowooza nti tusobola kukolagana ekyo kifu tujja kukolagana nnyo kubanga ffenna tuli bannaku tuzibwa tulina okujoininga forces kama mbaya mbaya ne tulaba nti no tulwanirira omuntu wa bulijjo era oyo akoze plan y'okwagala okugobaganya abantu mu Buganda nga yerimbika mwoyo mayamayanja wa honorable minister tujja mulwanyisa tujja mulwanyisa olutalo lukyali lw'amaanyi nnyo ettaka lyaffe twaligwabana lyagabanyizibwa ne lituweebwa tuli kumi emyaka n'ebisiibo era bwe twali tusalawo nti tetujja kwefuga ffeka nga Buganda mu Lancaster House Conference bannaffe bakkaanya ne bakuwagira ensonga zaffe ezaali ennya esooka yali y'ababaka 21 eyokubiri yali ya federal endaga yali ya ttaka endala yali ya obwetwaze ne tulyoka tusalawo nti ok oba mukkiriza okutuwagira tetujja kulangirira bwetwaze bwaffe separately we are going to move with you on a federal principle. Okay. Ateka akati bojja n'oyogola oludicca tetuyinza okukkiriza ng'onaanaagira ekyo nga ntadde wabbali mukulu moderator Busuulwa.